talking to her. When Sis falls sick, who has been paying Sis's bills? Seth, so what is your friend saying? Seth has Bruno. Togera mazima. Vanessa, Seth okurala kwe Bruno. Soko ulize. Seth okurala kwe. Seth italia, tanywa, tayambala. Kankubuzeko. Ono msajwa mbuzi. Na kajemirundi meka ewu Alton. Nia kugamba kuruno sina senti. Mbuliza umulinzo. Mbuliza Bruno. Hmm? Have I ever been disrespectful to him? I have never asked Alton to ask money from me. He knows that. He knows. Bruno, sirika mama angagugida na hawa. Ono si Vanessa ugira ne mama Vanessa. Mukadde. Wanji. Kuliliza. Anyway, nze simanyi eno. Bano basaza olwisubitira mu media, but it's okay. Esawe. Tekyabadde kirungi kye bakoze. Ate. But I know that someone there is recording. Listen, kinyinja kugamba mukadde. Mm. Esawe ugira. Nsobyo ugezaako okutuukirira omwana okumuyamba basifubye. Wagezaako n'oyamba ku mwana ono n'owa ne Vanessa sente okulaba nti akola. Naye ate sente bwe zaafa ate ekintu wakitwala wala. Omwana n'omulaga nti nno tokyasobola kumuyamba mu kintu kyonna. Buli ebyo ebintu obiraba bibaawo Bruno. Omuntu oyinza omuwa sente ne zifa. Ate terufuuka lutalo. Mubeere nga muyamba omwana ono muwo Bruno. Namugamba ekintu kimu nemugamba omwana. Namugamba omwana is kuba twali magano communicating naye. Nemugamba katamanyi kye tugenda okukola. Kankukwasa omuntu ansinga obukulu ali understanding ate naye nama. Ate naye tali understanding okusinziira ku bintu bye nasembayo okuwulira kubanga nze siri muntu wa ntalo. Saagala bintu byantalira y'ensonga lwaki Vanessa okubeera bamufunyisa olubuto nze sikulumbangako. Okitegeera n'ate nga nakitegeera era obadde ng'ojja n'okoma wali kalina n'olaba omwana wo ng'omuzadde omuguwa eddalu n'alibadde nga nzija wali n'enkulumba naye nabireka n'embima amazzi. Nze ekintu kye njagala kiri kimu Bruno obeere nga taata eri omwana ono kuba bw'otunira omwana ono ne Briella tewali njawulo. Okitegeera. Nze kye njagala kiri kimu bomba musazeewo kya musaayi. Akirize bakole DNA. Nze nanye tagaanangako kubanga n'ekyo kintu yakyogerako emabega tagaanangako. Dr. Mukwano gwe gwabeera n'egwala buli kanaku gwe yesi nange gwonesi gwonyini gwa yesi galaye alowooza nti asobola otampanyanga ne results. Ekyo kati tukiveeko Bruno. Nze kye njagala kiri kimu omwana results bwe ziba zivuddeyo nga seefi ddala mwana wo. Obere responsible father. Okitegeera. Kuba kati omwana ono. Seth tebalina gye bamutwala. Seth nze muziza. Seth mwana wange ate nawe si muwo kubanga nze mmulabiridde. Okitegeera. Mbadde nze sina kye ngambye. Just kye mamugambye. Akwate akirize dokita amukoleko ki? Tanagaana era nange wendi wano eno omwana bwe baba bamuggyako sampozi bazitwale kuba nange saagala bintu bya kaayana kubanga olwedde nange ndi mulwadde wano wendi okitegeera. Mbadde nga nze nkubira mugana wange essimu buli kanaku nga mugamba oyogera ne Vanessa mwogera ngamba Vanessa otwasembayo okwogera ndaba bulabi ng'ateeka status kuki. Bali baganda bange wota ku status n'oyagala banyera kubeera hard because ntuteko step Vanessa yoteri yali amugambe kusasula simanyi mirundi gye yakasasula ng'atwalidde Alton oyo omwana. Alton oyo mutuuza omubuuze sente meka n'ogusembyeyo wano nze yagamba Alton janja omwana ompeereze bill kati nze gwagamba atali responsible asasula bill z'okujjanjaba omwana kubanga okujjanjaba omwana wa Alton si kwa layisi. Okujjanjaba kw'otunuulidde point okitegeera gye bakugamba Bruno. Bruno, okulaga nti nno oli taata w'omwana tekitegeeza nti nno omwana alina kubeera nga mulwadde. Omwana alina ebintu ebirala byeyeetaagisa. Nze sikyogera kino nti oba njagala kufunira ku mwana kubanga kuva mabega mbadde sirya kuza seefi. Newankubadde nga muganda we yatuyisaamu amaaso n'agamba nti tuli banaku twagala sente zo. Nze siryanga ku sente zo. Audio tugirina wano twagisavinga sisitanga agirina. Anyway,
Vakwe ene bundi. Mukate point yonji wulide. Mm. Jadde nkusaba. Wakirize doctor akole test ye. Tanagana. Tanagana era twakiriza dda. Nawe. Mm. Ne doctor uyo wali ne muganda wange wali twali buzibu. Akirize doctor akole test. Akirize era kuba abadde taliwo ne muita najja. Badde nkusaba mukadde. Badde nkusaba. Mm. Echo ekiba kiwedde then step edda ko tugenda jiri akofuna. Nze kwe niwe Vannessa tewali buzibu. Akirize doctor jeko mwana sama. We wali wano omwana sample bagenda zimu jako. Nyanziza. Kati ekisigali ngina byanga tu communicate nga. Ebirala temwerangira kuba jjukira mwina abaana mwena ni wakubadde mwagaana okukwatagana naye obudde bw'ono omwana mukosa obulamu bw'omwana Bruno, na mtu mye deliver, your friend Bob Benson called me nga bona banjagala mu information. Bona sina gwena kuteko no msinga na yagala tumesa. I would have done it. Oli wa mvumye na kudamu bibie. Vannessa yale medu controlling amukwana.